Wasse kuba olukiiko wakati wa famire awamu n'abakulu okuva ku ssomero lya Buddo. Wabula bano abadde abakaawu balangidde bannannyini ssomero baliisa akakanja. Tuli bannalwanda basajja bagezigezi nnyo nnyo neroya waabo bakanulira amaaso ate badde wabbayi n'ayogera birala. Bazibu bagezigezi nze nali simanyi tabusajja abayigirize ng'abo. Basobola okupulaapalanya ebintu ate nga bayita mu lukujikuji n'omukulu we waawo naye ayambyeko kino nikyo kyamazima kituufu naye nga balina ekyama kyabwe minisita tetusangangako sisitimu ya mundu ng'omwami ono gy'akozesa otutta omusango ogugyeyo mu kkooti. Enkayana ttaka lino ze ziwaliriza Minisita Mbezi ku nsonga z'ettaka Sam Mayanja okuyita enjuyi zombi okuwuliza ensonga zaabwe kulaba nga zigonjolwa. Omukulu w'essomero lino agamba nti abatuuze tebabeerangako na bwannannyini ku ttaka lino beewagamyeko bwewagami era nti okuva edda n'edda babadde baliimirako emmere eyimirizaawo essomero. Tutiisa mututiisa naye eyatuyita mwesigwa era ajja kuwangula olutalo. Tetujja kuleka bintu bya institutions just to go kubanga waliwo abamanyi abakunyigiriza naye abatuuze bakuno mumanyi ekyamazima mumanyi nti awo tewabeerangawo kibanja kuba tubadde ffenna wano tetuli bagenyi tubadde kuno ku kyalo kuno you know that ne bwe mwekuŋŋaanya ne mujulira ebitali bya tuufu bajja kujulira n'ebyammwe babitwale nga mulaba. Mukama abeere nammwe. Omu ku bakulembeze ku ssomero lino naye aliko by'annyonnyodde era omubaka wa pulezidenti mu disitulikiti y'e Wakiso Justin Mbabazi asabye abantu okukomya okwagala ebintu eby'obwereere okusobola okumalawo enkaayana ku ttaka ezikyasa ensangi zino. Wabula mbasaba kintu kimu mubeere bakakamu. Ettaka terigenda kusenguka lwaleero. Ffenna tujja kukaddiwa tulirekewo kubanga waliwo bannannyini bwa baalirekawo. Naye ate tokyawa munno tuyagaliza munno bubi oboolyawo ku lw'ettaka lino ate ligenda tuziika ffenna. So mu mbeera eyo tukuume emirembe ate tuleke kwagaliza bannaffe bibi. Minisita Sam Mayanja alaze amateeka agagobererwa mu nsonga z'ettaka n'ategeeza nga bannakigwanyizi bwe basusse naddala nga bayita mu kitongole kya Buganda Land Board. Buganda Land Board mbagambye si ye Buganda Land Board gye ŋŋambye era bwe mubanga ddala gye mubadde musasula mujjeeyo ssente zammwe musabe accountability. Eno kintu toyinza kuwa kyapa ku kyapa. Owa Buganda Land Board wabanga awulira Buganda Land Code Limited nga awulira nti ettaka lye King's College addeyo eyo eyamuwa ekyapa ekyo ettaka eryo amugambe nti ssebo ettaka lye wampa liriko ab'ekibanja ajja kirongoosa so si kujja kutabulatabula gwa. Minisita Sam Mayanja atakomye okwo agambye yatunulidde ekyapa ku ttaka erikayanirwa n'akizuula nti abamu ku batuuze bano tebalina bwannannyini ku ttaka lino nga bw'annyonnyola. Kikoji Buddo mukozese ettaka lyammwe nga bwe mwagala amateeka gajja kugagaki amateeka gali mabega wammwe kasita mubanga mugondera amateeka nakakati n'eggulo lyaleero oba musazeewo ekigo kyammwe kikomaawo kisalirawo nga mumanyi kyeno walala n'eggulo lwaleero muleete abakozi bammwe bakole. Noeli ni kulabako Dauta TV amasukkulumu.